ekisoka ndi musanyufu nnyo nti mwami Silver Kyagulanyi atera nnyo tutegerera mu bintu ebyo olutalo olwo lwa copyright runene nnyo nebaza bonna abalulwaneeko ogwange gwa kusaba nina mukwano gwange eyo mu America bamita Jesse Reeves agenda kujja ne worship night naye yawandika ennyimba ezo ngabowera Lord I need you aina n'olika ennaku zino oluga I just want to speak the name of Jesus badhe tulina worship night nansana 25 November pita abantu bonna bajje tusabe naye yafuna sente ze n'ennyimba ze yawandiika edda okitegeera zisigala zimuleetera sente ze kaakati naye Silver Kyagulanyi nabadde naye jjo owuwe yafuuka looya kati agenda otuyamba kufa bufi era olaba ng'abyogerako kati ng'abitegeera bulungi nnyo ffe nga betugaa singa tukola netukola ti sibitegeera ebyo ebyaba looya sibitegeera naye hopefully one day olutalo tuli luwangula kategoria maji gonaga bwa wa yuta gonaga vya mulondi gum galiga soke gali mwe tulioke tuji eh bwa wa angula wabo chibaita reserve force eh basoke bagende tulavi ndoza bobo muimbi omuchala otakwa kuboli awe ya nti tinda stremoli yagenda kuba nebikemo bichi binji elimu abango eto chidda ku okay chisoka chisi chirungi naye ndoza yo bera mugumu okitegede kigamba oli bwaba kujja ko oluyimba oba kuyisiza bubi kiriza ndi kanda taina mukisa gumu gwokka enzije ezimu zeggala ezimu nezeggula it comes back to chidda ku gwe kubanga oli bwakozesa n'okozesa n'ofuna sirimu n'ofa okitegede kigamba oba so you mukama akubeere obeere strong enough nti empisa z'abantu ziba zisiwuka gwebeera mugumu oyite mu nsi muno ne mukama katonda wo ng'akwatiddeko olugibere eggwala nti oli abadde akwarasinga sexually oba okitege kigana mukama akubeere olwo olugirwe kale soke katonda eyakusitula n'akuteesa omwesige ali ggulo olulala kano tabeera na mukisa gumu so nze njagala singa omwana oyo mwala abadde muwala wange nga mwana wange mugamba mwana wange manya ensi gy'oyingiddemu si ki ensi gy'oyingiddemu si nnyango oba okitegere saba mukama akwatireko olwane n'ebikemo abasajja ab'empisa embi ensiwufu mukama akubeere tabaleeta mu kkubo lye baba bazze akuwa amaanyi okubadduka kubanga omulamu ye mugagga okitegedde sigala ng'oli mulamu muganda wange.